Otukoze bulungi nnyo bokkiriza mukwano gwange okulaba nti otambula wamu n'olutimbe olwa KSO. Amakya amalungi ag'olunaku olw'omukaaga nga kwagaliza gwongera okubeera amasuufu ddala ffe ng'ogwaffe bwe twongera okubanga tugukola ogw'okutunuuliza ensonga mukwano gwange mu bunene bwazo nga bwe weetaaga okubanga bw'otyo n'ozimanya nga tumaze okubanga tubirayo byonna ku ddakiika eno gyatukkiriziganye. Ate mmala okuba nti nkutwala wali munda mu ggwanga erya Ukraine tusinkane komanda Oleksandr Sereseke ono nga yaduumiraga eggwanga lya Ukraine. Avuddeyo no ssebo n'atuuka okubanga bw'ati ategeeza edduniya ng'abasajja b'eggwanga erya Russia they are building up forces near Kharkiv Oblast. Abasajja obudde buno bali mu kuzimba ejje eddala. Waliwo redda amagye ag'eggwanga lya Russia gabadde gakola omulimu ogw'okulaba nga lwakire abwe batyo nno balumbagana Kharkiv. Tugambye nti waliwo amagye ag'omusajja omu Russia agabadde galumbagana Kharkiv n'ebitundu ebirinaanyeewo. Naye kati batugamba okuliraana Kharkiv waliwo ejje eddala omusajja omu Russia lyazimbye. Wabula Siriski yagamba lino tebannaba kulituma mirimu olw'ensonga is not enough for breakthrough. Terinnaba kutuuka ku mutendera okubanga limala okubaako we lituusa abasajja ab'eggwanga erya Russian Federation. Naye nga balizimbye era ng'essaawa yonna okutya weekuli nti bano be bayinza okutandika ate okuggula front endala mu ddwaniro eryongedde okubanga lifuuka ery'enkano naddala mu kadde kano nga n'abazungu ebyokulwanyisa ebaatuuka okubanga batusuubiza tebinnaba kubanga bituuka mu ddwaniro. Kaakati they are building up forces near our Kharkiv Oblast. Naye nga mu kadde kano atugezaako okubanga tubala tulabe nga tebannaba kubanga batandika nate mmundu okubanga bagikekereza mu bitundu bino afe tuyinza kubanga tukola ki ogezaako okudefendinga amatwale gaffe against ennombe z'omutawana bwe zityo omusajja mukulu azaagezaako okubanga bw'atyo nno atubalira. Kati abasajja mu budde buno batugamba okuvanga ennaku z'omwezi 10 omwezi guno gwennyini ogw'okutaano wetwala birada shange ekulukuta mambuka g'obuvanjuba obwa Ukraine naye tuuka okubanga bwetyo mukwano gwange kuba ekitundu kino ekimanyiddwa nga eky'Kharkiv asaako n'ebitundu ebirinaanyeewo. Tubadde tulaba ng'omugagga ssebo ayongera okubanga asaka amaanyi amalala n'atuuka okubanga akuŋŋaanya abalwanyi abonna ng'abatuma kubanga bajja mu kitundu kino. Wabula oluvannyuma lwa Ukraine nayo mbu okutondawo embeera ne batandika okubaako nate bikwe kweto olwo nga bakondaktinga counter attacks ku majago omusajja omu Russia baatuuka okuleetera Russia okuttamuko ku bigere. Kati kuno okuttamu ku bigere okw'amajaga Russia nga bafunye resistance okuva gye tuli kw'obaoliawo kwe kubawaliriza okutandika okulowooza okutondawo front endala n'okutandika okutegeka amagye amalala ge bamaze okubanga mu kadde kano bategese nago okujja okwegatta mu lutabaalo olw'ebitundu bino ebyamambuka g'obuvanjuba obw'eggwanga lyaffe erya Ukraine. Amagye gano ag'eggwanga lya Russia increasing the number of troops near the villages of Sulaiman, Alipsai as well as Vovuchansky. Ebyo bitundu bya mirundi esatu musajja mukulu komanda wa magye ga Zelensky byatuuse okubanga anokoddeyo kale ng'atukakasa nnyo nga bannaffe ab'eggwanga erya Russia wabongedde ku bungi bw'amagye era ne batuuka okubanga baga positioninga mu bitundu ebyo ebinokoddwayo. Ekitundu kye bayita Sulaiman kino kye kimu ku ebyo omusajja omu Russia be yatuuka okubanga bw'atyo anokolayo nga bwe yali amaze okubanga abiwambye nga yakalumbagana ogutundu guno ogumanyiddwa nga ogw'e Kharkiv. Ekitundu ekye Leptsai nakyo baatuuka okubanga bakiwamba n'ekitundu ekya Vovuchansky. Kati ebyo mwe batandise okubanga bakuŋŋaanyiza amagye amayitirivu ddala agavudde mu Russian Federation ne bagakkiriza mbirimbiri okutuuka mu bitundu bino ebinokoddwayo era batugamba okusinziira ku kamanda Sirisikeye nti gana amagye tegannaba kubaako kikwekweto kyonna kye gakola tegannaba kubaako bulumbaganyi bwonna bwe bakola wabula okuggyako okubanga mu kaseera kano babadde kweggamba bakyabakuŋŋaanya nga bwe tulindirira ki kye bagenda okubanga bwe batyo nno bazzaako. Sirisikeye agamba kiyinza okubanga kino kivudde ku ki that these numbers are not enough to carry out a new offensive. Weewaawo babongedde ku bungi n'abapositioninga mu bitundu bino
naye sibo yinza okugamba nti omuwendo gwabwe gumala okusobola okubaako ebikwekweto ebyaddala bye bayinza okuba nga batandika. Commander in chief agamba nti the Russian military activities ze bagezaako okuba nga bakulira mu bitundu bino zongedde okuba nga zizibuwaza ku mbeera y'amagye gaffe, wabula ate era n'agamba yadde guli gutyo n'amagye gaffe tegannatuula butuuzi gongedde okuyiwawo omubiri okulemesa ebibalo by'omusajja mu Russia byonna byagezaako okuba nga abalira wano. The accumulation of ammunition supplies and the degradation of Russian forces eno naye tuyambye nnyo okureduce nga Russian offensive capabilities kubanga abasajja bakulu bano mukwano gwange betwogerako babadde bazegawanye n'amaanyi mayitirivu nnyo, wabula kino kye tukoze naffe ogezaako okubanga tusimba nakakongo ne tubalaga tebigenda kubeera kulya myungu butesokola bituyambye okuba ku nsolobotto entambula ey'amagye ganagarasha ng'ebyokkulu kutenga ebaali bakikola luli tubadde tulabanga tebikyaliwo nnyo. Therefore olwaleero the enemy has switched to the tactic of hitting our positions with artillery fire strikes with aerial bombs nti bwe tumaze wano ku ttaka naffe okusimba nakakongo ne tuleeta amagye gaffe okuba nti gamutaayiza okumulemesa aleme kuddamu ebyo ebyokkulu kuta obukulu okusisebo n'atulinnyirira nga bw'ayagala. Ekyo kye kimuleetedde omusajja gw'olaba oyo amanyiddwa nga Omurussia okutandika okubanga alumbagana our positions ebifo ebirimu amagye gaffe ng'akozesa artillery fire n'okweyambisa bomu ziri mukwano gwange eziva mu ndege mu bwengula eyo, asukuma ennyonyi omugagga gw'owulira Omurussia ne zitandika okubanga zituyimbya endubaale. Kati batugamba nti mweno embeera atwalabye mukwano gwange eya ze baita zi cubs ezo ziba satellite guided bombs reconnaissance drones and fire adjusters electronic warfare kugamba protection byonna kati bigenda maso n'okubanga birowoozebwako mu ngeri y'okubanga twetaasa ku bulumbaganyi bw'omusajja ono Omurussia. Era batugamba nti ezo bomu eza kabo baziyita mukwano gwange satellite guided bombs omusajja Omurussia azisiba ku nnyonyi ze ne ziryoka zoolekera amatwala ag'enjawulo gy'abeera bagenda okukola obulumbaganye naye bomu emu bweyetu wonna w'ebeera egudde ekosa kinene nnyo. So kati abasajja bakulu bagamba nti ebyaddala mu kaseera kano twetaaga ekintu kimu kyokka kyakulaba tutya bwe tulina okuyambibwako amawanga amavugirizi okwetakkuluzaako abasajja ab'eggwanga lya Russia. Bino byonna njagala obitegeere mukwano gwange bwe bityo we biri naye nga 17 omwezi mukwano gwange ogujja ogw'omukaaga wetwolekedde mu kibbitu kya waka wali e Kampala mukadde naye tagobategeeza mbotongole nti omusajja gwe bayita po ntale yabateekamu kimeme w'embuzi tugamba kaawedde mudda embuzi yagisindisedda n'asindika mukwano gwange tickets 10 ezaba tiimu Russia tickets 10 ezaba tiimu Ukraine nzirina kyemba mumanya mu batiimu Ukraine babagamba okufuna tiketi zammwe ojja kusooka kumala kubaako ebibuuzo byanukula tujja kubuuza ebibuuzo byanukula ofuna tiketi yo mu batiimu Russia omugagga batadde kaiwe mujja kufuna funye tiketi zammwe naye mu tiimu Ukraine mbomala kwanukula kibuuzo kye tulina okusimba bw'okituuka ng'otwala tiketi yo oyo gwe bayita omugagga aga nti omugagga si muntu okitegedde kale n'olwekyo vibe yeeyo naye nga nyongedde okwagala nnyo ogwo mukwano gwange akyatambudde nange.